Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Nze nalongo nalubale nga asinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe e Bugaba Ssese. Muli miti eyo basebo ne bannyabo gye baliko gyonna gye mutuusaako engalo. Mwe bali ku subscribinga, mwe bali ku sharinga, mwe bali ku likinga, mwe bali kwekumira ku mukutu, mwe bali comments, mwe bali data, mwe bali byonna. Muli basufu, olwaleero njagala tulabe mu biroto mwetusokera. Twagamba nti ebintu bingi bituukawo mu nsi muno naye ebisinga obungi bisooka kuba birooto. Oyinza okuba nga si gwe wakiroota naye nga waliwo eyakiroota, of course, naye gwe n'okituukiriza. So tuteekeddwa kunyooma birooto bino bibaamu amakulu. Y'engeri esinga okuba nti ekozesebwa mu ngeri y'empuliziganya wakati waffe n'ensi eri endala ey'emyoyo. Kati ono yagamba bw'ati, Nalongo, naloose nga ngoya akalo, nagoyeza akalo naye nga gye nkoma okugoya gikakumukendeera mu ntamu, kakendedde okutuusa lwe kagwereddemu mu ddala, entamu n'esigala nga nnyonjo nzibu. Kino kitegeeza ki? Nalongo n'asanyuka ng'ombuulidde. Obubaka buno bukulu nnyo eri ffe naddala abaana b'abaddugavu. Tulina omuze ogwegaana kye tuli ne tukyegaanira ddala ng'oli ne waba kikusembereza odduka misinde. Nnyabo, ekirooto kino kitegeeza nti gye musibuka muli bali baakalo naye mugenze mwenaazaamu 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 nga kwe mugase n'okwegaana obujjajjammwe okutuusa kati kwe muggwereddemu ddala ensibuko. Obuzibu obubeera mu muntu okuba nga aweddemu ensibuko, omuntu bw'atyo aba takyalina musingi kw'atambulira, aba takyalina maanyi malwanyirizi. Abantu ng'abo bawangaalira ku bukojja ng'amaanyi g'obukojja ge gabayimirizaawo. Abantu ng'abo babonaabona nnyo mu nsi. Kale kino nkibakuutira bannange, byonna mubikole naye okukuuma ensibuko kintu kikulu nnyo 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 eri obulamu bw'omuntu. Je ensibuko toteekeddwa kugyerabira bw'otyo. Kale mukwano, ekirooto kino mubufunze ekyo ekitegeeza kwerabira nsibuko yammwe. Muyinza okuba mwali banyolo ne mujja nga mubwegaana nga mubwegaana ne mbaako amawanga mwe mwayingira nga kati mwe mulaba gye musaanidde okubeera era ng'oli ne bw'aba akugambyeko bugambe nti oli munyolo owulira kikunyiiza n'okukunyiiza. Kale munnange yesitandi eyo ey'ekirooto ekyo, mwebale kwekuumira ku mukutu akuume atakuumira mpeera weewaawo.